Ako kataida. Ako kwa msoche. Ekyokwebaaza mukama wange kukkiriza okumusisinkana mwogerako ekintu kimu nga ngenda muyita abekumi akugamba bitono nnyo kubanga otabala olwoyo ebigambo bitono ebikolwa bingi ebukakkamubwe obwetowasweeru okuuma erinnya lye nga liyonjo wakati mu maanyi ge olwekyo kigwanidde omwadde omukisa guno ayi Katonda kuuma Kabaka David buza olutabaalo olukuleese Katikiro n'abakkiriza yogereko gye tuli. Yanza nnyo omukisa guno minisita wange nkwebaza nnyo Katikiro okupa omukisa guno Mukama akuwangaaze Ssaabasajja Kabaka wangaale era nga wagambye minisita ekintu ky'okukwatira awamu naddala nga tukulaakulanya Uganda kubanga yesoose okutuwa omukisa ye ate njogerako n'omuntu omu n'aŋŋamba ayimbanefati nemugamba nti CBS terefayina bwe bitakubako oba owulira nga waliwo ekimiisinga mu muziki ng'enjogera y'ennaku zino weeri tuguyita muziki Katikiro oba owulira nga waliwo ekimiisinga oyagala bakubeko Katikiro Ssaabasajja Kabaka mutwebalize kuba eddoboozi lyo lituuka nga ddene nnyo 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 okuteekawo platforms ezo platforms bazitabateka emikutu egyo egisobola okutumbula ebitone byaffe n'okuba nga naffe tubaako we tutuuse manyi tikigendererwa kyammwe nga gavumenti eno okubeera nti ebitone by'abavubuka bitumbuka era nkirabira ne ku mukisa guno gw'ompadde okikola lwakuba nti oyagala okutumbula abavubuka nga Buganda yina okutwaliza wamu. Weebale nnyo, weebalire ddala era naffe tugenda nga tekwogereka kati n'obulala naye batukkirize tuguleyo emizinzi 100. Ayimba waliwo yayimba ne Karo Nakimera nawe wanyumira nnyo kabisikandagala otuyitaka kuwogerera naye mbadde mumenya nti mupanga ebyo byonna nga takiikanga mbuga omusajja yeddira endiga so nga ate byakola tuyagala Mukama awo nomukwaniriza nnyo ne buze nabo ekyamazima ayagala okufuna emikisa wano walina okusibira kubanga bwekaba nga akatale kemukoleramu oba abantu bemukoleramu wano batunuulidde kitegeeza nti wanera olina okusibira mulyoka musaasaana nokoze bulungi okujja era olw'okubanza nsejja okulaba David Lutalo kanambire ebintu ebikulu 2 nga sinaakwogera kintu kirala kyonna. Ekisooka Ssaabasajja Kabaka yasiimye okugenda ebuddu gw'omukaaga nga empaka z'emipiira gy'amasaza gigulwawo eby'omwaka guno. Babadde bakyogera mbadde mpulira naye nga sinaba kuva mu nsi naye bwagambye Lutalo agenda kundaba naye nga akanjogereka waali. Ekyokubiri
Sasa Kabaka yasimye ekenyini okubira abaddusi ku misinde gino nakyo kanjogere kuba David Lutalo aze okula emijoozi gy'emisinde gy'amazaalibwa ga Kabaka. Nga 3 Julayi nsazeewo mbyogerere wano kubanga naawe wakugoberera bangi era nkakasa nti Buganda osaba nakati njogera ddawa bamu ne bakutte kamera osanga babiweereza butereevu. Nze okuyimba oba ebitone nkiraba ng'omulimu omulala gwonna. Naku 2 emabega okuva leero nabaddewo mu Bulemeezi. Ekyabadde kintutteyo ye kaweefube wamanyizerimu. Ate wiiki 3 emabega nali wami n'omuyimbi Spice Diamond kubanga ye nabadde Bulemeezi ne bannabitone nga ggwe oba oli nga linyinza okulaba mwenna muli ku mulimu gw'egumu. Okubeera n'ekitone n'okikozesa obeeranga n'omuntu alina amaanyi agakeera n'akwata enkumbi n'alima. Era njagala bannabitone omuli abayimbi, omuli bannakatemba, omuli abazinyi b'amazina, omuli n'abo ababiwaliridde nga Yasiini Kaweesi okutwala nti guno mulimu. Buli lwensanga bannabitone ekintu ntera okukyogera naye ngenda kukiddamu kubanga buli mbadde sikusinkanaga mu muntu. Bw'obanga tomanyi nti nno okuyimba mulimu ne bw'oba olina eddoboozi eriringa ennyonza togendanga mu kuyimba. Bw'okutwala nti mulimu gwe nanyiriko okwosoka okuwa ekitiibwa okeera ku makya mwabayimbi mulina okeera ku makya ne mukola dduyo. Tosobola kubanga oli muyimbi nga teweesobola n'otuuyana obwongo ne bweta n'osobola okuyiira obuyimba obunaatuwoomera n'ojja ku siteegi ng'olina amaanyi mukiyita bayibu bw'oba bayibu abawagizi gwaze ku siteegi. Era nze nembera kutigirira omuyimbi nga ze namulabanga yenna yakoowadda yakkwayo dda tasobola kutuwa bayibu. Omuyimbi bwe bakugamba nti ogenda kuyimba kati k'omu oteeka ogenda okuyimba kati k'omu, oteeka ogenda okuyimba kati k'omu. Leka kugenda kukwata ebivulu 10 tojja kubisobola. Sente ziwooma tezikoowa buli omu azaagala tosobola kuzikukuta. Naye zino ezisobosa wano zezigenda okwononera erinnya kubanga tewasobodde kutuukayo abantu ne balwana ebinero ne bifa. Kati erinnya bigera lifa tekijja mangu, kijja mpolampola kubeera nga bakukoowa bakwetama. Omuntu yali ayogerwako ogenda okulaba nga takyategeereka. Nkwebaza kubanze gwe nkulabanga batwala ekitone ky'ong'omulimu ekifaananyi ky'omba. Siwuliranga bawaidde Lutalo bwe bamusaza aguddirira tani. Oyinza okuba emunyenye mu kuyimba n'otamiira bantu. Abamu tebakimanyi ekisoboka. Bano abakusuutasuuta otambula n'abantu bangi balaba bano olaba bakusuutasuuta basobola okutuukawo. Bakuwaanawaana wano bano bakuwaanawaana naye sebo baali ludda oli yayibaata baliwa. Abakusindika ate bwetubira ne bakuddukako. Kasita otamiikuka olwana oyogera ebitajja. Omuyimbi kadde Lutalo erinnya ly'olina naye nze kulabanga omusajja omuyiiya, kulabanga omusajja omunyiikivu,
olaba omusajja ayagala kyakola ekitiibwa no byagambye nadde okudde enjija buyiye nno mirimu mingi okudde enjija buyiye awo nno nkwebaza okutegeera nti oli ku mulimu era nkwebaza okuteekola busolosolo era nkusaba nga bwe nsaba ne bannabitone abalala babe n'amaddu mu mulimu gwabwe mu luzungu to be sufficiently ambitious mube n'amaddu mu mulimu gwammwe okwogerako ku CBS ku telefayina ku kigu GPS tekimala ate nettutumu temukkiriza ttutumu kubaziba maaso manyi Uganda agamba nti akasuka omuliro tekabalwa oba obuggwa tekubamuka kyengezaako okugamba nti ettutumu olifuna leero yenkya mutwabeera kyengezaako okugamba eryalodde nekuziba maaso obeere nga atagaa kulifuna kubanga minisita akogereko ngaobwetoowaze obwetoowaze yentandikola emirimu gyonna nze kyensaba okole kyensaba abayimbi baabo mundaba oluusi bwefuna akadde nenzijja mu bintu byammwe kubanga njagala mutegeere nti mulimu nga bwe nambula abalimi nga bwe ngenda mu makolero mundaba nzulawo amakolero kyekimu bwe ngenda emirundi egisinga obungi edda nanyumirwamu kubanga baagala eddembe lya teriyajja mumanyi twagendaga mu Afrika otiryamumanyi nenzina amasere nesaati neyetoba nenkwata ku nzigi kati bwe nzijja kubanga abantu bonna kamera zonna ziriko sikyawomerwa bulungi ngedda naye nzijja mutegeere nti muli ku mulimu kyekireeta era abakitegeera ne bakigenderako bajja kufunamu nkwebaza okula emijoozi era ndoza ekitiibwa minisita olaba amabadde batuufu okola ebirangiriro ebiri n'omuntu wa Kabaka yeddira endiga nga yaliwa mu maaso gange enangirira amoli okuva embuga ngeri entongole awo nno okwebaza okula emijoozi era kansulitu n'abaffe nangasatu naye ono yasiina nabakujja mu bivulu kubanga olwabbiri lwa mukaaga alina batalina gyakutute yasiinye ono onoosobola okubeera na 12 naye kale nsanyuse nnyo oguze emijoozi era nkowoola mwenna mugule emijoozi kigenda n'okugwawo munangayaala mujje tulwanyise Mukenenya gwe mulama gwe tuliko ate Kabaka yemunyenyi mu kulwanyisa Mukenenya olukalu luno lwa Afrika fenna Mukenenya batakukwatako butereevu ayina engeri gyakukwatako oba muganda wo oba mukwano gwo talina tubali muntu mu Uganda takwatibwako Mukenenya n'olwekyo ffenna tulina okuvaayo nga Kabaka tukulembedde fe abasajja tube basaali mukuba wano Mukenenya kale nsanyuse nnyo bw'ozze ogula emijoozi gino mu 10 kiramba tudduke tube Mukenenya Buganda abantu baayo babeere balamu bannabitone babe n'amaddu ebitone byabwe babitegeere nti mulimu babikolerere babizimbe fenna wamu tuze Buganda ku muti abasajja Kabaka David Lutalo ambulidde nga tunyumyamu mu ofiisi nti nno alina n'emmwanyi alina emmwanyi badde simanyi kyagala nkyogere kino olwekisiikira naye nga kigenga bwakyeyogeredde alina emmwanyi bannabitone bwobako nekyokola olina okwetegekera emyaka egijja kubanga Katonda wakuwadde obulamu ojja kuyinga okusaba olifa naye ojja kubanga tolina lyanda kiseera kyokanga tokyali lyanda tokyayokya kubanga obuyimbi bbanga gwanvu naye oba wategeka ebintu byo olwofe abakumanyi bwe tunakuyitako kubyo tuyimbiro naawe ojja okaga kubanga emmwanyi ereri oluga mukawulidde temukeera waliwo nnyo ki
erinnya waggulu awo mu kifaananyi kubanga ebintu byalusolo byagala nze nondola nnyo ebintu by'abayimbi bonna ati birondoola okuva oyagala nkukwasa akasaati